situation in Chad tells you about Guakurembera Uganda and Gosusemia Kasa to start to prepare. Tosora kunga amanti president yali ku onu gundi ku front. Neba mukuba ate aba omwana we yabaddeyo nabala babaddeyo naba faransa ibaleso mulambo gwe ngabagiringa bagulete debu kutia omuyekera imeri nga sniper mudungu lili dungu sniper yabadde ku kizimbe cheche ebyo kati nkuletera version ipa kuzuda bat na Uganda bana nti nange nkwebo Chad nze nali mu West Africa gendo labe Chad linanye Libya dungu bwerit babadde balwana bati kati sniper yabadde wa nakuba mu president yeka ebyo balimba omuzungu abazungu batanze abazungu kakati all eyes are on Africa banonye ebintu ebi ngojeko obugaga n'abakulembeza abaluddeko nkubulira why am I saying this I'm saying this because I want my people to start to prepare muzungu tasaga bako kubino bimwekanga balisa ajja kunogo kunegula yanegula mugabe nakirira otegede chengula vate bali bamazo era obukadde ne gundi byenna byebimu bamunegula nakera ku machangalo za chali president kuba ya bamgeda teke ngali wali kati abazungu abo tebaina mikwano baina bigenderwa interest they don't have friends they have interest wabula abazungu abo tekiba kuwatirayo botandika ku volunteering nga human rights nga batandika kutunuya ne Lise George kakati nkubulira kati oyo wa Chad nabo kurebeze banonya gye babanogolera kati oyo wa Chad abadde amayinti na akyali wakabi yenga wakabi n'abafaransa bamwagala nnyo oyo okwanga abafaransa tebafaayo omufaransa wajjanga wajje kongo ajja obyabugagga nga dduka tafa ku muntu kati ate mu America takyagala ekyo kati chance okufuna wokka ubakunogera bakunogwa chovola president Museveni ayina okwongera mu security ye anti budget kati 30% tichibangana tuliyoni 7.7 tuliyoni gomanyi tuliyoni emchesoro okukola e Kampala wano chensa ba president Museveni ne government yage jenjagala ennyo if we don't think about the future and planning okutandika okulowooza ku transition tuba twerimba ekiri funny nalabye gundi baluwe ya Sam Kutesa minister yagambye mbu Uganda temulimu abduction mulimu arrest omanyi bigambo byanjawulo necho gama muzungu agenda okuwandika ya batalaba njawulo ya abduction na arrest omuzungu kastata andiko kuteka sanctions ku bantu bo kitegeza nawe toli safe ze njagala kulako president Museveni lwaki tula amale myaka nga asatu ngali lwaki tula atudde alabe ku Uganda empya president oyo sigwe gusoso kugenda ku front line yo wachad abadde nga agenda ku front line oyo musajja ogora yenga agenda ku front line kakati wewuunya omulundi guno reagensi ne bamukuba amasasi president w'eggwanga wabeera bw'atyo manye kibeerawo balina kye bayita oba saketi waliwo abasooka ne bamwetolwa boolabako abakuumi kati ne babalanga mita ndowooza 10 ne wabeerawo abeetolwa bwe batyo ennyonyi zonna na buli kimu kibeerawo the question amasasi agamukubiddwa ate bano ababadde okumpi ne bawona what is that neno tisoro kwa chija. Let me tell you something. President Museveni. No, President Museveni haina kwegendeza chechiche na gamba. Tell you muntu wa security. Nadira muna maure na mpe migo. Nga kamera zina ziraba. Nga internet kweri. Nga naba Amerika baina wano zinanka nizibereri mbire. No kuba. Ngo wa polisi misana. No kuba muna maure yengo uwa polisi. Oyo wa polisi abata ya gara. Government ya Museveni. Bala gabu chai. Atu chitegezo yo. Oye ya dumira. Taina buhagaza ako. Kubisa reverse psychology. Goro zanti akurani dia wabago President Museveni. Kumba kuwayo. Otega kwa chengu gamba. Go ngambo yo president. Bulina kwa abadenga agenda kufront. Abana Uganda batamanyi. Chade linanye Libya. Baru anaburi dachika baboko wala Baveri Nigeria. Baru anaburi dachika lije dumu. President na agenda unga tamanyi nga teweka kasa. Ngarikona ama Faransa. Amajega wa Faransa. It's part of the other. Ensi njavu. Nero wakubanga bajijamwe byobugagga majega ba Faransa kamukuma. Let me tell you waliwo abakulembeze when he become a liability to the western world in each way ngo ino tulabako buki buganirawo mu kintu buli mukulembeze yenna wano mu Africa one if you become a liability to the western world bobo otandise okuviolatinga human rights bagambe tubabulira Iye nze nagamba wano abasecurity abo ne bannumba abo nabagamba abasecurity
Ezo drone ze muleta ne mukwata bana Uganda. Ne mukwata bana Uganda ne mbatwala military gundi. Court. Mwezi kamweka. Nti aba security bya mukola. Tebina che byongera ku President Museveni. Ne mugamba nimba Nemba gamba tebina che byongera ku government yenu. Kakati bibadde. Okalya dakadada. Banku gambi batambula ne poti. Aba America tebasobola kujja wantu ne betraininga ne bakola bati ne bali jjawo ne litambula lyamba lokuva ne bateka ku military base. For the first time, military base. Bamaze military base. Nagamba America nga anakuba. Atandika buchari. America nga anakuba miaka ejo. Atandika kati. All right, Banaflash. Light channel Uganda. We tweet kumeno manu mwala miaka nyamba tumdlaimaz. Uganda mu Africa ne Uganda rabye nako kayon singa ofo abageza ko kubakatikira nani tuveyonna tuveyo kakati none songeyo wetuli ensi yewunyisa Africa yewunyisa East Africa naye chewunyisa ne Uganda iri ezikumeze yewunyisa gwe kayo baddo chimanyi nti twafunye ko president wokubiri aba ani kali kanchize mu Ruganda yafude mfaje yetutategera araba cyafanye ubwe bati don't be prophet of doom atabiriwa nze nkugamba genda mazi none nsonge kino kintegeza embereri mu Africa East Africa bibade mu West Africa nebikirira nebive South Juba nebijja wano kati nebigenda ko mu East Africa bivude mbikute ko Chad ko Chad eri mu West eri mu West Africa bitulambula mu oba nedda awo simanyi mushino chengeza ko kwebuza ko embere yagude ko mu Chad abakulembeze ba Africa East Africa ne Uganda kutwaliza awamu bayiga muchi ata nawe ngo omuntu ngaka ye wisdom as an individual what do you think ateri nyaba kuita ka ye ndenganze muwestana bestegeza ka Yesu Yesu yakole yogera ngebintu ya magero nebibawo kati wefule ka Yesu kati ka Yesu yogera church da ku Uganda dakitari musanye funyo bara kwanga weekend tuline mikoro badaga watu olaba nende kiwalia saja dediki rakwanga anyu ibintu bya bayindi bene Uganda maso no bana watu badina bavuka bano nkole ya chivuka bano nabati yeyo tuna mukuru dediki ari ku bya bayindi bya nesi yapewa bene wakuwa butwa mungu Yari kuchi Gamba Gamba nyo mata Uganda Mubitu Nse walua abatu wa munga wabakole bintu Ebi okunyo sinywa Wempanya kwa okunyo bintu vya bayindi Binyo bu Ungereza Wali nge South Sudan Nga soda ve Uganda Agule nkumi wabili Nga soda ve the same kachupa Akava mu Egypt kankumi ezo Kumitano Nenga yunachi Nenga kati wote eze tusura mtasa kusanga mu soda we Uganda Kati go inakumanya Owa Egypt yategeza shine we Uganda Nenga yuna soda Yuna so kati wali wa soda kwa munyo wano Sima iba vita vitia vitia Ok bo nabutuwa ne wali wa butuoku Okuwango yobutuwa Kati tuwa gama de tubenga Jagala abana Uganda abalamu Wali wa msajomu ya ngamba najira amaso nga mbura gansi wane tugenda olaba ofisi NRM kati yongerako maso waliwo specialist wa amaso nyo kati baje nibankabira amaso nga tewali kikyamu musajja nambuza ototula ku boda konze ya nadala nga mpapa kubanga nze nsolo okuleka emmotoka ku kkubo ne nkubira omwana judge chime to catch up with the program kubanga Uganda si kuba abantu baline emmotoka nyingi ekyo nakyo balimba Uganda Kampala nfu Chivura Magufuli yaja mu Dar es Salaam neno kusinga Kampala neye nakora muzi flyover jamu nakendeze era namukendereza ddala kati nabo bantu ba Kampala mfo chokora flyover mu Kampala bache bakora bongera muzi round about kati tubakorere iki nande atine che unyisa Uganda Kampala eri mu centre mebazita anti kakati mebazita northern no kati obuzibu wano obuliwo chechiche nagamba nti Tosora kudira
mwana yakulira Koboko ngala ba miti na kalo mbuye minister of investment to do what okujja ngo ngamba nti iwe yali akula yakulira ko mu America tagenze bukuru nasomera ke bungereza tasomedde bukuru mayi bagende badde okusoma kati Koboko pick someone genda kwa munga akulira Kampala wali ya abantu abamunga akulide mu Washington nga bwanajja nomu wa minister wa Kampala bitya ajja kudde Washington ajikube Kampala anyway omusajja oli yangamba doctor woolinya boda boda tayako galubindi konze sikigendereranga kati nangamba wasoma kunti ye nansomesa bucha nava mu room nze kizibwa okulinya boda nsadde galubindi kubanga bacterial infection yangamba mu myaka etaano tulina bannayuganda bagenda kulwala amaaso barwene byotamanyi I Kampala feje twaberamu je twakuliamu yali nnyonjo. Kakati Kampala eriwo buli wamu bafukawo kyovola bafetu otwakuliye Kampala nga togenda ku bizimbe nosangako don't urinate here. Naye omanyi nti right now nako obupande obusinga mu Kampala buliko don't urinate here ne kusena kwekali Sheraton waliwo omukungu eyafa yakyama ku Sheraton n'afukira ekisenge ku Parliament kwekali lwa nsonga bannakyalo bangi bava eri mu nkola ewaffe. Kagamu msajja afuka buli wasanze afuka wanono unafuka wali wali abasajja bakazi tebafuka bonera abafuka babifuka ebise kuza kwatula watanke program naye mbadde ngamba bavuka bado don't urinate there don't just drink things birimu obutwa mu Uganda eno oli no musanga ngaguse ekyo kunywa mbukiri bottle ditse siringi 10 byoteka mu mutwego mu rubuto ogenda kutwala mitwala 3 kujja kaye kaye toto jerega embere ya Uganda jimanyi ate kandi kakati bak careful obamanya bakufuga bagala ofe bagala population ikendere kandi nawo bayambako ofe ofe mam yes kubanga singa bakufuga bari bafa kubulamu singa byokunywa biri mu Kampala tebitundi ngachi okimanyi ti waliwo factory emu gyebakwata ngachi factory emu bagendo kizuranga amazi gayo mafu nga bachina bebagakola factory ate kyakola kubanga buli mubbi wa wano wakola factory afuna yo mukungu omu na yini buyinza damuteka mu nga director wa databerawo bwe bajjo mukwata nga gwa kubira simu kaiga nange maraka nywa ze sora kunywa mazi ngato andika program ya fe ngena buze ne buria ze sora kunywa mazi ngasigala banko kusenda nga bagatunda ate sandi basinga ababyo chimani ate rwa baga inywayo ngasigala banga ko sisegeza singa nga mtegeza serene yewane wako yewane wako abatu labanze bagala nnyo nze kai wisdom tabani wo mulalo mu bwat yakulya ku mato mutali mazine seliraka mbala musako nnyo ne kiramuse kinene bana Uganda mwe naba bereyo ne mugamba kai wisdom yewaffe akai wisdom kamoyo dola emu oba biri kwe kankubulire nechinche neunyisiza omusajja tusanze ne Jackster wa BBS kati bande sekunde tu imiliawo gundi ku processing niye kibu yawo bane ibintu byafa akatareke kibu ye yuwansi nayo nsindara kati omusajja yabadde atambula bwata da barracks kati nga mulo bwenti nadde mabega ngakutte ebintu najja nasare kubu ne bintu bega bikutte bwati kakati yagize omukono bwati wetu tuse kunatabisa na gamba mwana gwe webali najja yosen natumasa sate zichaliwo natumasa sen kajakse wadawo na mugamba yi msajja nze amuchaza topadde naga nawe kanku lokuba na magezo kuchaza abantu ngaba na maratu masa se banange natambula nasale ku kati ekikolwa si kya tuwa sen kya kwebaza nebaza Katonda nebaza Mukama kubanga maybe byetuogera bigattako tebitolako nze nowe mbanje ogedde mu format eringa radical kiri nti bana Uganda babeerako bibakola ki webali research eyo yes kakati obato buza byawa byambuza no bingi twetaga tufune tugateko obwongo omanyife twafuuka basomesa bansi buli ekigwa mu nsi na kye kitegeeza ate ne tukivunula na Uganda wa wansi nategeera omanyika ti buli ebintu byali nga biyitawo kakati gosola okulaba kati nyina ekintu kyeŋŋenda nga tonaleeta mpulidde oyogera esimu ebya Chad era bya Chad kati gomanyi gundi gomanyi kye kitegeeza nti bajeti ya Uganda bukya tubeerawo tefulumangako nga kimu kya kusatu
No. Is it 30% out of the trillions? 30% out of that budget, full budget. Is it umanje kitegeza gute? Nabisomya ko nangene ne wunyi. Kakati muna Uganda ali abere waffe eriwengo. Tamanje kitegeza. Kakati ngatucha. Kubanga Uganda bwe yabere ya nentalo mu Sudan, mu Somalia, tetubere anko na budget Uganda. 2015 bilio. Anti chingugamba. Ruachi kuruno ngati tulina go tulwanyi sakati Uganda eri eri nani ati wo. No, no, ochali kwecho. Nange nebuza. Patro tuzirina. Jibakolera mamundu, wewali. Nobutwa bunobula erata woto bulina. 30% ruachi. Tugenda mu rutaro. Kati muna Uganda ina munyonyola. Tugenda mu rutaro. Go chaza nyanali kugamba te bagere wali yo duna miss nuclear. Ngo saka koro zaliyo bikajjo. Tuda mu rutaro. Mutusonywe fete mtu kwata. Kakati. Kansoke tuchiveko. Let me tell you. Chibuzo cha kichana kubuza chibate chikamba wechite. Gwengo mtu chichorowoza. Ba president wa kafiru wa wabili. Walua afude chwade cha tamanyi. Walua nunu. Yagenze kulambula ku parade ba atavuza kubachalive. Sebo jiakomye. Chitegeza achi mu Africa, mu nsi yonna ne mu Uganda. What do you think according to your personal ideological thinking? Chimu. President yoyo sigwe gusoso genda ku front line yo wa Chad. Abadenga agenda ku front line. Oyo musajja ogora. Yenga agenda ku front line. Kakati we wunyo mulundi guno. Reagansi na mamu kubamasasi. President wa gwanga wabera bwatyo bwati. Mbanyo chibela baina chibaito wa saketi. Waluwa basoka na mamu yetu rabu urabaka wa kumi. Katine wabaranga mita ndoza kumi. Ne wabera wabu yetu rabu. Buwe batyo. Enye nyizo nana bulichimu chibela wa. The question ni. Amasasa agamu kubidu atoba na wabado kupi. Ne wawona. What is that? Ojukira chincha na gamba doctor to present seven yegendereze aba security bana bikati bacha wagira government abamu amakuru kanisha nakugambe ko banyi gamba tino ba malaika obudo businga bogerera mu ngero ato bayogerera wane wa neighbor kumbe kigenda kutuka eri wachogera ko bano cyagenze vuba haneno tsoro kwa kijja. Let me tell you something. Mami, don't be president Museveni. No, no, president Museveni aina kwegendeza chechiche na gamba. Tell you muntu wa security nadira muna mauri na mpe migo nga kamera zino ziraba nga internet kweri nga naba America baina wano zinaka nizibereri mbire no kuba ngo wa police misana no kuba muna mauri engo wa police oyo wa police abata yagala government ya Museveni. Sitegeza sono basis tali yo muntu asobola kudiranga Bob Wine agenda musiba UN Human Rights Court ngatola ekiwandiko nalagira baba na mauri emisana ngabuli omwalaba balaga buchayi ati kitegeza yo oye yadumira taina bwagaza ko kubisa reverse psychology goroza anti akurwanirya wo bago president 7 kumba kuwayo otega ko chemgamba. Let me tell you ebine mwala ba nagamba wano eliatele eliajja neri donking awo Nairobi nemana ne bagamba nedda kubanga ha ligenze aba America tebasobola kujja wantu ne training ne bakola bati ne bali jjawo ne litambula lyamala okuva ne bateka military base for the first time military base bamaze military base nagamba America nga nakuba atandika buchali America nga nakuba miaka ejo atandika kati nsimenye mpure chenje gwera nkwewo nkwewo jawa eh anti nkugamba atandika kati wero wa president abafusa na yabilite kubazungu gani kakati walaba mugabe ngeri jiagene mugabe yagoba mugabe yagoba vice president we ne before ngatata bugo bakulembera maji bali bamazo mite china agenda ko maonga yasirise bwati we yagoba vice president wa church ava bamuje na ko ngachalo taruze president go ngambo yo ngambo yo president bulina kwa abadenga agenda ku front aba na Uganda batamanya Chad linanye Libya barwa na bulida chika baboko ala baveri Nigeria barwa na bulida chika lije dumu president na agenda nga tamanya nga teeka kasa nga aliko na abafaransa amajega abafaransa amajega Faransa is part of the other ensi njavu nero akubanga bajijjamu ebyobugagga majega ba Faransa kamukuma kati o Manchester geza. Let me tell you waluwa bakurembeze when he become a liability to the western world in each way ngo ino tulabako buti buganira wo mukintu kaye compare and contrast hati nzija natika neda kan kuteke mochi manye compare and contrast Chad the president
abakala kasemia kama kumi asatu mweji. Iche asatu eh, as, no asatu. Asatu. Abadaga ina mwa asatu. Tuli kukwampe ya dikontu. Eh. Owe Uganda tukala kasi, na kuzi nangende mna Uganda. Hey. Okay, tukala kasi. Kala linanye Uganda tukala kasi ya satu mwe tani. Linanye Uganda, hey. Akala kasi miaka satu mweji. Mwe tani. Bona baze. Uririza. Buri mkule embeze ye na one, mu Afrika. Mm. One, if you become a liability to the Western world. Mm. Bobo tani si okuvayoletinga human rights. Bagambe tubabu ulira. Iye nze nagamba wano abasecurity abo ne banumba nabagamba abasecurity ezo drone ze muleta ne mukwata bana Uganda ne mukwata bana Uganda mbatwala military gundi court mwezika mweka kate chabaddo katika nkubulire olozo muzungu nola boli naleta drone najikota nakuba nakwata nubye ndibu nakwato no namukanyunga munatambula nola ba malo abasiru kati bonna buri omu faire eri wali ogwo ogwo go bajjo kunogola kati ata muzungu muzibu asoka na gano kujje wabo na asirika ne waite emyaka jijjo ojja kulaba bajjo kunogola ate banange komerali binyongo kadiye bakusiba ko ngoli mvubuka ababe panka abo bakuchima je bakuchimye ngawo ne emyaka nga 5 mweta 5 kaga ne bakusiba obutafali emyaka 10 oli komerali zanyisa tocho yo jimanyi obutafali bebuli Mzungu wa siba, siba maso na obuta fadi na hivi gata wa banobeta kukusive nyindi matubi kuzivitia. Tedi yo muntu asola kureta drone, najireta, na kupamu simanya, simanya banoba NUP, banoba kansara, simanya mbiru, bana Uganda, that trauma. O mzungu nga atunu debuati. Kubanga, nomba tu ya gara mzungu, o mzungu ya polisi ya NC, actually of America, the international police. Uganda chadifuka. Nelebiofono pondo alibuji. You know America, we don't need America. Because I cannot go to America to do what? Teddy Marwa. Huge ina kenda college. Neika na tima yaba zunga wako pima bati. O inaendu watu munana. Akulinda watu mkona. Ate katite wako mikoyo. Echiso wakaba soka na gambo fono pondo chojawan. Nenyumba jiwagula yene baji kuwata. Naba nao ne waba mkazi webali yunga baso melewe ne baba deporting. Gwa manji deportation kati yegena maso mu Uganda. Lakua baga nye TV na maudio biogira. Neze namba hana biogira anga. Mtiaba sechuli tebe mukora. Tebe inache viongira kupresent 7. Nemugamba nimba. Nemba gamba tebe inache viongira ku government yenu. Kakati viva dide. Okari ya dakadada. Banku gambi batambula ne poti. Omusajja Solomon banga atambula agaziwa ngoroza tino munene nga akati bagera tatika kutambula bati mbuno mbu barabara obalaba batambula bati kumbe wansi puti kwe etiri wavuga speed no ka nkujira tuli ku chat oge gomanyi papa omanyi papa za bantu bakuru bagenda ku sibabura papa kubanga buli dechika waloza America yango bi akayimba kenagura kwe America ka stay kugobe wabwe ne baalaizi baayo teba kugenda kukiriza. That is one. Now the situation in Chad tells you oba gwa kulembera Uganda ngo susse myaka 3 to start to prepare. Tosora kungamba nti president ali ku on gundi ku front ne bamukuba ate aba omwana we yabaddeyo n'abala babaddeyo n'aba Faransa ibalese omulambo gwe nga bagiringa bagulashidde bukutia ngebyo binyimiza nawe. Mbo kale omuyekera imeri nga sniper mudungu lili dungu sniper yabadde ku kizimbe cheche ebyo kati nkuletera version ipa kuzibuta bat na Uganda abantu nanti nange nkwebo Chad nze nali mu West Africa gendo labe Chad linanye Libya dungu bwelit babadde balwana bat kati sniper yabadde wa nakuba mu president yeka ebyo balimba omuzungu abazungu batanze abazungu kakati all eyes are on Africa. Bano nye mituwebi. Ngojeko buganga na wakule mbeza abaludeko. Kubuli la. Why am I saying this? I'm saying this because I want my people to start to prepare. For the exit. Omuzungu tasaga. Baku wino bimweka angawaliza. Ajia kuno go. Kunegula. Yanegula mugabe na akirira. Otege de chenguga. Olika fabukade bo. Vahate bari mamazo. Ero bukade ne guundi vye nebi yevimu. Bamu ne gula na kera kumachanga roza chari president. Kuma ya bamu bieda teke. Ngari wali. Aha. Kati wa chadi.
waliwo nori omuzungu. Let me tell you, mission ate no utrapo ya chogera ono nayaze ate wa democrat do odipyo yo Biden tayagala kumanya atali omukwabo andika because bobalo omuzungu aluuza nti waliwo abakulembese nga baluddeko nga dev camera ya ability. Abazungu abo they don't have friends. Ayenyo lechigambo la ability. Chisa Uganda. Kakati abazungu abo tebaina mikwano. Baina bigenderwa interest. They don't have friends, they have interest. Wabula abazungu abo techiba kuwatira yo botanical volunteering and human rights. Ngabata andiko kutunuya ne Lise George. Kakati nkubulira kati oyo wa Chad nabo kurebeze banonya je baba nogolera kati oyo wa Chad abadde mayinti na akyali wakabi yenga wakabi na bafaransa bamwagala nyo oyo okwanga bafaransa tebafayo omufaransa wajanga waje konga je ubya bugaganga duka tafa ku muntu kati ato mu America tachagala echo kati chance okufu nawo ka ubakunogera bakunogwa chovola president 7 na ino kongera mu security ye anti budget kati 30% tichibanga nao, tulioni 7.7 tulioni. Gomanyi tulioni ya mche soro kore Kampala wano. Zibi kilebi nyabia Kampala. Nejo kache mwenye sanga, 30% ku budget ya Uganda. Ize tulioni, 7.7. Chokanga nagulika ya chamulimu tulioni yeji. Ganezi mjukla waduweza wakendo ukubba, nusa sura wa mabanyi. Nezili classified. About banang a sente everyone tojira bangana ko neri byo nano wo bikola chance of president 7 ne government yage jenja kale nyo. If we don't think about the future and planning okutandika kuroza ku transition tuba twelimba liability mentions tegeza omuzungu akutunya bwati liability chechi mu Luganda asset liability chechi. Liability asset bye kakati bofuka liability nga mu wakutunya bwebat tocha atunda mubbo omerika tayagala kwesembereza muntu nga tatunda mu bantu omerika batandiko mugamba nti gwe gwawagira abasiba abantu kaye gwe do you know gwe manche chitwala omerika kutuko kuteka ko sanctions they don't wake up one day. It takes a lot of research, it takes a lot of pressure, a lot of calculations. Uganda ebadde mu Somalia nga tukolera America. Batuka batyo kulaba nti no batweko sanctions. There must be something. That is something I want to tell my leaders, my friends, bamzeiba nga bali mu government, we start to prepare. Omanyoyo kata manyi president kati haitintosta za magoba kakati ulide na bilisha chitegeza chita za magoba chitu wala butuwa kati utusolo kuwanga Uganda kati tuko stinga nyo Amerika. Amerika kuwa mikuano jafi tujiko stinga mu image baja gamba tu Amerika saposaringa bantu babita kati echili funny narabye gundi baluwe ya Samu Kutesa minister yagambye mu Uganda temulimu abduction mulimu arrest omanyi bigambo byanja wulo necho gamo muzungu agenda kuandika ya batala banjawulo ya abduction na arrest kwa go government arrest zino kukwata ntutwala mu court after which period tuino kwebuza kati nze mbagamba ko kubanga mbagala abantu bonna bolaba movement nga bawujja bunyama gena maso muzeyi nga tebalina kyebogera tebagala nko president 7 Inze chinjogeza bino kubanga mwagara omuzungu kastata andiko kuteka sanctions ku bantu bo kitegeza nawe toli safe zenjaga kula ko president 7 ni lwachi tura amale myaka anga asatu ngali lwachi tura atudde arabe ku Uganda mpya chomwagaliza arabe ku matalanga kali mbire ataka koze arabe ku fly over mu Kampala stegerekeka. Arabe kuba na Uganda ngemmere kusanga bwe njagala president 7 akere ku machaje ku Kampala ngalinga agenza America. Aina myaka emeka 7. Nga kyenda nezo wali bacha soro kutambula. Ichitegedde akota kote. Njagala I love that katika nkubuli president we Chad yomu kwa president abasinze okuzala. I hear. Usegedde ine weba president bazala nyirwa kwate bugera. Kubanga baba ne said na dela ba Africa. Zala. Horozawa ina chiba kore chabani. Uganda ni Afrika, it's okay. Kati kati pati ala buzazi. Horozawa ina chiba fugenyombu, ina chiba kore chabani. But president baba zungu bali America. Bebaba roze nyoku, baba ku pressure. Baba ku stock exchange, kati stock exchange ya Uganda liwa. Ogena kubala matoke na nyanya, zivunda.
Uganda teri cha kulozera Uganda. Mu Afrika president wabata ina Boko Haram bamusumbwa. Wa, hilo inazala. Hato mugenda kola. Ekisoko budde tetane bunyogoga. Hadenze president. Nega di president gwana yini Bank of Uganda. Buri president wa Afrika. Na ero musasa balinga ba farao. Sente ziri yawo buyinzo buyina. Uyina kweyagalamu. Therefore, kweyagalira mugondo. Katolaba president wa yateka tibaina ba tibazi bazikasino. Okay. O president wa America ava mu Washington nagenda ko mu New York nava mu New York nagenda Florida wano genda Florida nava mu Florida ya wano miyala je bwais nada ko mu boat eh kai wano kati wano mburira tugenda weya mburira anti anti chenkugambi